mpangisa munange kansuubire wolu akedde bulungi. Ewange landlord wange akedde kumanja nansuubiza nti ebintu agenda kubiwamba. Naye olowooza lwaki seraliikiridde? Nzudde tekiniiki egenda otuyamba ku mizigo gino era gye nzize okugabanako naawe. Tekiniiki eno bagiyita don't put your eggs in one basket. Buli musajja yenna yali alinnye ku booda n'ekuba mu kinnya, ekintu ekyo kyali kikutuuseeko. Tukozesa tutya tekiniiki eyo? Olina ebintu byo by'owulira mbu bya mugaso, tobisa mu nnyumba mw'osula mu muzigo gw'opangisa. Olina friji yo, giteeke ewakojjaawo amazzi nnyogoza ng'osinziira ewakojjaawo. Buli lw'owulira ennyonta, dduka, senayo akadomola, jangu onywe. Buli lw'oba ng'olina oba tukatugeze olina ttivvi, giteeke ewasengaawo. Ttivvi eyo gera pulogulaamu z'oyagala okulaba, dduka awo zirabe, komawo weebake. Amawulire dduka galabe, komawo weebake. Kijja kuyamba. Mu nju teekamu ebintu by'owulira nti tebikuluma we babiwamba. Okugeza, teekamu kalenda z'emyaka egiwedde, teekamu buliti ez'ekitundu. Bw'oba mukubi wa bbulooka mu nju, teekamu akatiba naye nga ensonda emu ogiggyeeko. Mbeeremu akatiba ka nsonda ssatu. Ajja kuwamba ebintu byo mu butuufu alabe nga talina gy'abitwala. Akuyita agambe kagimu, komawo ku mayumba go weebake. Ojja kuwangaalira ku muzigo. Tukozese akakodi ako ate twewale ebintu ebizitowa nga ne woba osonguka osobola osooba n'ogendera kagaali kaffe wano kasewa juba. Kozesa tekiniiki eyo ejja kuwangaza, emazisizza emyaka egimala ku mizigo gino mwensula era nga gavumenti zizze ne zikyuka ne zindekako. Tuli ku program nyweza omuzigo gwo, laba program eno ojja kuwangalira ku mizigo gino mpaka lw'olifuna amagezi agazimba eyiyo. Webale kulaba Omukebete TV. Thank you.